weringa agomoka nagwo omuyayo simanya God is thug. You told me something that stuck into my mind. Oba tojjukira. Wampa story was it Rhino Rich oyo muyimbi bwe yana challenge ne muwala we. Bwe bamubuuza n'agamba nti yeki yakola. He left the gate at his residence open. Omwana wali yagalira okudda nadda. That's what I did to Shillah. Ochuli. Shillah atuuka atya okusula mu ntebe mu coaches z'abantu watena wa kusula. Ngaireke kisenge kiwana. Kyenva namupiikinga ku Kayeni. She can tell you that story. Ne mukomya wana waka. Of course, mu maaso gange yali aswadde. But I'm a parent. I also consult widely. Nyana katabo kene mu kusoma kakati ngenda kakuweereza. Nako kakwata ku families. Every book that I've read about, like, defend your son or your daughter in public. Blast her or him in privacy. Omwana wo mu defending mu public bwe mudda waka gala wekisenge o turning into a lion. Be hard on him or her. Ojulira kyengezako okukola. This is wrong. Teri muntu akugamba nti kino kibi nga takwagala. Nga takwagala. Banvumye buli kintu kyonna ky'omanyi ne batuuka n'okuneebasa ku Shillah oyo nti mukazi wange. You get it? But she doesn't seem to see what I'm going through. Tachiraba. Tachiraba. Nakubulya story Luigi nakikugambi. T-shirts nzaze neetage China. Nangamba mu 6 hours up to today. Sina kyange kye mugamba n'akikola. Bwe yatandika okukola mubuuza, can we meet tomorrow? Nti yes, what time? Nti 2. Are you sure? Nti 2. Ajja kulabika at 5. Disrespect. Oba Shillah tayinza ku respecting nze ya sacrificing my entire life and are respecting her. If you're not willing to respect your father, tojana ku respecting your husband or your superiors. And something I'm sensing now. Kira bikolomwe mukubira amasimu emiyayo uje gibeera waawo. Bino bye byama bibajogena nabyo. Forwarding neno nayo gimuforwarding. Tomanyi naku gye nyina. Shillah singa yagamba taata wange yankutogera tiyantwala mu masomero malungi yayina sente. Naligenze Luzira ne ngaamu serving emyaka 2 kwansinga. But I tried. Diana, you don't know those days okutwala omwana mu Taiba. Nga every weekend nyino monona. Mirundi mitono nnyo nagendangayo ne bagaana abaana abato balina head teacher we bamitanga nko party. Every weekend nga monona Friday muzayo ku Sunday. Sadelegatingako. Teris ezo sports debyo nangambeerayo. Nave Taiba nagenda Galaxy. I think I was paying $4,000 at Galaxy. From Galaxy to Kabojja. Namuwanga sente ntono. Jesus. Kusomero tewaliyo mmere. Yavanga wakasa wa 2 n'ekitu n'akoma 8. Enkyale bwe nzaala omwana omulala. Ate kati, I think I can be a better parent. Me, I want her to be the best. Okufuka the most successful woman of her generation. Nana abera ta successful nga sente zonna bwazifuna yonona nyonoone. Nze mbirivinga okusavinga kalina kubeera katono, sente zina kubeera reinvested. Shuli. Nego ngoberi ngamba, but she was hurt. Hurt. Diana, if women and children knew what we go through, sagala kubeera hurt nnyo kubanga Diana, tomorrow if I want to know all the transactions ku account za Shillah, I can know. And she knows I can know. I have friends working for Stanchart. If I want her bank statement tomorrow, I can get it. But why? Namugamba, let's agree okola sente mekanti bweziti. Zino personal use so, zino ziri investing mu bintu.
Katonda yali amuyambye ng'alina brand.